amazima gali tekyeganika. Waliwo abantu bangi abatudde okuteeseza, naye oweebwa obuyinza okuva mu lubereberye essoya 11 olunyiriri olw'omusanvu. Mukama amaanyi ge yakozesa ng'atabulatabula ennimi z'abasajja abali bazimba omunaala gwa Baberi. Amaanyi ago ge gamu bw'otambula mu butuukuvu ne mu butuukirivu osobola okugakozesa okwonoona enkwe z'abalabe bo, okutta pulaani zaabwe ne bye bateesa ne bitalaba mukisa. Lwaki? Mukama akuwadde obuyinza okulinnya ku njabi ez'obusagwa n'emisota. Mukama akuwadde obuyinza okulinnya ku byonna, ku nfo z'omubi sitaani zonna. Wulira, kale nno tukke tutabule eyo olulimi lwabwe baleme okutegeera enjogera yaabwe bokka na bokka. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, nangirira amaanyi agatabula ennimi z'abasajja abo abali bazimba omunaala, abali bawakana ne Katonda, abali bagudde olutalo Katonda. Njogera eri omuntu oyo agudde olutalo ku bulamu bwo, ntabula ennimi ze, ntabula amagezi ge, tabula omukwano gwabwe, tabula gurupu zaabwe, tabula ebiteeso byabwe abali ku mutendera gw'eggwanga. Tutabula okuteesa kwabwe okufu eri ensi. N'abali ku mutendera gw'ekkanisa tutabula okuteesa kwabwe okubi eri ekkanisa. N'abali ku mutendera gwa famire yo ku gw'obulamu bwo tutabula okuteesa kwabwe okubi eri obulamu bwo. Mu linnya lya Yesu Kristo bagenda kweroopa, bagenda kweswaza, bagenda kweyambula, bokka bagenda kweweebuula. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukibalangiriddeko, kibabeeko. Mukama bakuswalize emisana tuku, onaayimusa n'ow'ekitiibwa Mukama n'ogamba Mukama osaanidde. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu nsabidde, amiina.